Nyongera maaso n'okwanirizaako gwe yenna eyasinzira ku Yugi Updates TV kutegeeza nti nno okola kyamaanyi nnyo okwekumira ku mayengo gano. Kakati nno munnange jjukira emabegako awo tuzze tukuwa amawulire agakwata ku Roko Construction Limited kampuni eno. Kakati Joel Ssenyonyi saako ne ba shadow cabinet members bagaaniddwa okuyingira kampuni okukola investigation n'okunoonyereza nga we kyetaagisa bagaaniddwa. Bino n'ebirala bye nkuleetera gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Kutegeeza gwe yenna aliyo nga tonnakuba ng'osubscribinga genda maaso subscribing ku Yugi Updates TV. Nga tannaba kubanga ofollowinga channel eno kutegeeza nti nno osubwa bingi. Sharinga, commentinga, subscribinga. Baganda bange abali e Bulaaya mbanirizaako mujje twabyemu nga sinaba kubanga ntandika okubawa amawulire information egenda maaso agaakagwawo. Jjukira nti nno njagala nkutegeeze Roko Construction Limited yatandika mu 1969 ng'ejja operating emirimu gyayo wano mu Uganda. Gye buvuddeko tujjukira bulungi nnyo nga bajeti ya Uganda eyisibwa. Mwami Yoweri Kaguta Museveni n'akwata bajeti eyo nga tebannaba kugisoma n'agamba bajeti eno erina ebirumira bingi, n'agikwata n'agizaayo ku Parliament bongere ogitunulamu. Tujjukira bulungi ekiseera ekyo ba members ba Parliament bonna baali bagenze for vacation era ne bakoowoolwa for a short period of time bakomewo baddemu okutunula mu budget. Mu ebyo president bye yali agamba mwalimu kye bayita personal interest, ebyokweyagaliza ssekinnoomu nga biyamba muntu, ebyo baali batadde mu budget. Bye biseera bye bimu obuli bw'enguzi bwanyiikirira okubanga Mwami Museveni akwata abali b'enguzi. Mwe baakwatira ne Paul Akamba nga kigambibwa nti obuli bw'enguzi bwali bususse nga bano babba batya baddira companies nga zino ne bakola bajeti yaazo ne baloketingamu ssente ezigenda ku personal farms zaabwe mu makampani gaabwe nga bo agasekinnoomu. Oba okitegeera gwe mukwano gwange ali eyo. Kaakati ebiseera ebyo Museveni n'akwata bajeti n'agiza mu Parliament era aba MPs baakoowolwa ne baddayo, naye kyatuva enviri ku mutwe nga bajeti eno we baatuula mu primary hearing eyaliwo mu Parliament eyali ekkiriddwa ne Speaker Anita Amongo. Ba members bagenda obbabikkulira ekitereke ekiri mu budget nga mulimu be bayita ba locals, ng'ekyewuunyisa ba MPs 7 ku 100 tebamanyi ba locals be baani, naye nga bazze operating okuva mu 1000 wano mu Uganda. Nga ne budget eyakolebwa ku ba locals nabyo tebabimanyi. Bali baloketinzemu obuwumbi 72 nga buno bwagenda mu Locals Construction Limited. Nga beebuuza zino zonna ssente zigendamu ku ki? Ababaka abamu ne basuka ne babuuza ba locals be baani? Speaker Parliament n'abasirisa nga tayagala kwanja nnyo nsonga y'aba locals. Ng'ekiraga nti nno muno ba MPs oba ba government officials abasinga mwe bateeka ebitereke byabwe mwe bayisa ddiiru zaabwe. Kubanga nga kampuni ennene newankubadde nnene kyenkana ki, obuwumbi 72 bwali buyisibwa butya, bwali bugenda kukola ki mu budget eya 2024-25. Bagezaagezaako bisimaasima Speaker Anita Amongo n'abagamba we mba temubitegeera mubiveeko, eyo si y'ensonga eyatuleese. Kaakati Joel Ssenyonyi nga mumumanyi
atera okugenda n'akyalirako ku zi kampuni nga zino alabe engeri gye zikolamu emirimu gyagyo. Era n'olwaleero yabagwikirizza ng'ayagala alabe enkola kampuni eno etambuza etya emirimu, financial bills ezigenda muno zikwatibwa zitya. Kubajjukira emabegakawo mwalimu ebirumira nga bagamba nti local company ekwata bubi public funds, era kino gy'olwo ssenyonyi kye kimututteyo, ssaako ne shadow cabinet members. Naye we batuuseeyo munnange, ba gatekeepers oba abakuumaddembe babaganye okuyingira kampuni eno. Gy'olwo ssenyonyi alabiddwako ng'ayogerako nabo nga babuuza nsonga ki etugaana okuyingira munda okola investigation n'okulaba engeri public funds zegisaasaanyizibwa mu kampuni eno. Jjukira ssente za mubi wa musolo. Ne bagamba nedda. N'ababuuza mutuwa nsonga ki etugaana okuyingira. Ne babuuza be baani nga bye mwogera tetubitegeera. Ne bagamba nti order evudde waggulu wa head of management okubagaana mmwe okuyingira gate eno, okuyingira munda mu Roko construction. Tebalina linnya lya muntu lye bamentioninze eryo lyatoye order gy'olwo ssenyonyi ssaako ne ba shadow cabinet members obutayingira kukola mirimu gyabwe ne safety, kubanga bagamba kibadde bagenda okukola kibadde kiyamba ggwanga. Naye yeebuuza lwaki baba bagaanibwa okuyingira munda, ki kye bakukusa, ki kye bakwekereza. Kino kijjayo ekifaananyi ne kitulaga era kyewuniikiriza bantu bonna ddala ku mikutu gya social media nga babuuza kye kino luli kye twali twogerako, kubanga tujjukira miliyoni ezaali ziri 260 Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yazirejectinga okubanga zigenda mu Roko Company Limited. Baali balina ozibawa nga baziinvestingamu. Mwami Museveni n'agamba nedda, n'arejectinga proposal eyo era tebaagibawa. Kati kino ekyokugaana shadow cabinet members okuyingira ssaako ne leader of opposition Joel Ssenyonyi okukola omulimu gwe kiraga ekifaananyi lwaki baba rejecting obbawa ssente ezo. Kiraga ensonga lwaki ne bajeti y'eggwanga yazibwayo okusobola okwekenneenya ku bano ba Rokozi. Bonna ba MP baali babuuza who are the Rokozi, be ba Rokozi be baani. Kati olwaleero ba Rokozi tubadde twagala kubategeera batuganye okuyingira munda. Gwe muganda wange ampuliriza, twebuuza nsonga ki gye bakukuse emabega. Nguluza ki ekyekwesa emabega wa kino? Njagala ojje mu comment section okomentinge otangaazeeko bannayuganda. Gwe amanyi ba Rokozi jangu otangaazeeko ku bannayuganda. Omanyi olowooza nsonga ki yandibadde eri emabega w'okugaana shadow cabinet members ssaako ne leader of opposition okuyingira okukola investigation? Naye nkutegeeza tuwerabira ku subscribinga, sharinga, likinga, commenting.